utya ssebo obulamu bugamba kikasule gy'oli oli bulungi gyebaleko gyonna gy'otuusaako engalo naffe gyetuli tuli bulungi kabuye Boston nsaba kumpisizaawokko mwe muyina ku ddoboozi nsaba kumpisizaawokko ku kirowoozo kyange kino bannange mwogereko mu abali eyo Museveni ne Rwabwogo basalamu abantu emitima babasalamu abantu emitima omuntu wafuna akantu ka tulaaka katini nnyo oba ka bawuda kamukoonyi oba kamukoonyi ekigere nga babaggyamu ensigo banne etwadde tusaba buyambi gye muli mwogereko mmwe abali eyo basalamu bannansi emitima babasalamu ensigo bannange mwogereko mutubuulireko ku zi Twitter zetuyinza okukozesa babitunda babiguza ba China na India mu Uganda tewali muntu alwala mutima nayogera nti banaagumuzaamu Banaitwa de tusaba kabuye Boston mugolole ku ddoboozi bannansi abawansi babattira abaana mugolole ku ddoboozi muwandiikire ensi ezisobola okugamba Museveni alekera okusalamu bannansi emitima Rwabwogo kati kibayimiriddeko kibatundamu okuba nga bawa abasirikale ababakuuma batunda bantu abajja mu nsigo abantu ne bw'ogemba ogenda okuwaaba bakugamba ogenda kuwaaba mu kkooti ki okiwulira ssebo mukama wange bakubuuza ogenda kuwaaba mu kkooti kikooti zonna zaffe baleeta abawala abanyalwanda be bali mu gundi be basalamu bannansi ensigo ssebo mukulu Boston tubadde tukusaba